omuzadde bw'aba talina kintu kyonna kye yeetabamu nga kisobola okuwa omwana omulimu ye ne mutabani we ne muwala we tebatukabirira. Kirambulule kitegeeza ki? Omuzadde okuva lwe yatandika okuweerera omwana paka omwana lwe yamaze okusoma talina kintu kyankizo kye yali ataddeko ssente nga kisobola okuwa omwana omulimu, naye asuubira ate abazadde abalala abateekawo emirimu bamumuweera omulimu. Kangezeko okumenyaamenya nga bwe nkitegedde nti kasini point gye tunaakoma okubazaala n'okubaweerera batikkirwe naffe tubeere nga tukuliyetingawo emirimu. Kyembadde ngezaako okugamba nti taata oba maama olinayo ka kampani eyo ne bw'oba towadde wuwo mulimu onaawo abo abalaba emirimu kyotegeeza. Ekyo njagala okubuuza kati nkuba Keith Kanaabi bwe yagenda n'asoma kanyesije bwe yagenda akamusabule bwe yagenda n'asoma Keith ali ku kamera bwe yagenda n'asoma n'amala n'atikkirwa wali part of process eyo yonna ey'okulaba ng'asoma se bwe gwali yasangawo kampani eri redde okukola ng'erina omuwa omuki era akola mu Extra Digest mugoba nsonga. Olina omuntu gwakubira n'otawaanya lwaki tewakubira abalala n'obaga bannange mbadde nnyinawo okwono gwe kyewakola waweerera nga bw'otegeka n'emirimu gimusange ayinza okugattako ebirala naye nakino weekiri ayina telecom company mwakola case ayina sinaba kufaayo ate era bye tusomesa okumultaskinga n'okukola ebintu ebyenjawulo kati era awo credit njikuwa nti gwe network ye beesobodde okumuyamba abeeko ebintu ebirala byagatta ku kino ekikyo kyasanzewo already kyali mukola ki kati abazadde bakope Ibrahim kasababuulire kye wakola ku Keith nabo kye baba bakola ku baana baabwe. Tukoya abazadde n'abaana baabwe kugamba maze emyaka 7 siina mulimu gwe gwoweeredde emyaka 14 ng'ali mu ssomero kintu kye ekyenkizo ky'otaddewo nti bw'anaava ku ssomero aleme kutomera Butomezi street kugenda ng'akabirira buli muntu. Yibwe ekintu kyewakola kiri practical. Nyina diet production mpeeredde omusajja amaze bw'amala nga tannaba kufuna kale byasomye kasooka agira abudama wano agira abaako kyateeka mu nsawo ng'afuna obubudamo. That is a strategy. Mutabani wa Tamale mirundi ono mwana gwotero Junior ayina engeri gyanjogereramu oluzungu gye njagala alwogera mu Luganda very nice. So Chris, ekintu ekyo kiraba someone would pose a question abuuze nti waliwo ali atalina na busobozi butandikawo mulimu muzadde ate kuki buli muzadde andaba alina obusobozi obutandikawo ko ebintu omwana byanaasanga buli muzadde ensobi gye bakola ogimanyi ebintu bye batandikawo tebisobola kwemployinga baana. Nze bwengenda nenjogera ebintu bino balowooza mbakuba ate mba mbagamba mazima kati bw'oŋŋamba nti mbadde nzija mpeerera omwana wange emyaka 10 Ibra sente zo wali osobola okugenda n'ozigulamu 5 ku 10 n'oteekawoko obuyumba but you started a company ey'amawulire ekola obulungi ennyo owulira kati kampani bw'eba ekola bulungi nnyo eyina slots z'abasajja abo ba Keith singa wakwata sente n'oziteeka mu buntu buli singa gyali gyamaneje nga bwasolooza nkubiriza abazadde nkyogera mu mutima mulungi kuba nange ndi muzadde buli lwe muweerera abaana buli lwe tuweerera abaana tugatteko ebintu bibiri ekisooka to strengthening networks zaffe ez'abantu abatumanya abalina bye bakola nga bitambula nga in case bwe kigaana eno omwana eri wabaawo amujuna. Njagala kwogerera no mu kamera nyina kye mmanyiiko waliwo omwana ataayise nga tebamutikkidde naye ng'agenda kukola mulimu munene bangi nnyo kati ate mulimu abaana nga mwakoze ne pate za $45,000 nga kigenda tutwala emyaka nga temulina mulimu.